Ngena kuza mwezi no mwezi ogokuno mwaka guno washe Selimani Kasule ndira nguwa ya langirira ngawale kule dovunanzo wa swim mufti bamuwewe kintu chale kabasiramu ekibuli ne mugwanga lonanga baunikiride ye mirimo jo bisiramu ejo bukulembeze ndi umoza designinze olwe mirimo jo bisiramu jembadde nkola nga Supreme Mufti wa Uganda. Kukuvolo liwa dili kunukizo kwele bangali ya miezi musambu, nga chivulize na langira muntu mutufu. Gendo kuda mfuchi nwa kutusa ya nche ya lelewe waka kasiza Sheikh Muhammad Galabuzi. Kwa Supreme Mufti omujia na wami ukabe. Kukuli asoka Sheikh Ibrahim Ntanda ne Sheikh Madi Kakoza. Kwenjo gere wano, nga tumaze kuronda, nga aronde dua. Aisemu kakungu utakaba mashekha bobona. Ye Sheikh Muhammad Galabuzi. Allahu Akbar. Nga sinzira mulukungano lwa bannamawulire olutuziddwa ku muzikiti ya Kibuli, ssente w'olukiiko olukulu. Olwama Sheikh abakulu Sheikh Muhammad Lunanoba ategeeza nga Sheikh Galabuzi alondeddwa kuvunaanyizibwa buno, baakasiddwa amasheikh bonna nga yasaanidde oluvannyuma lw'okuyita mu kakumonta. Sheikh Lunanoba akasizza ng'ebifo byonna ku lukiiko olukulembeze webiteereddwamu abantu. Nguma mwini echi yali akulia dawe ekibuli echi kulembira mugenyi Sheikh Noom Zatabate. Nakati kitwaliwa Sheikh Abdul Afi Walusimbi. Batu na yeba za Allah. Olo kwa sabo zisa kutuka kukula lino. Akulembele kitongole cha sharia. Owe na ye. Maze kumuto ongoza. Nga ye Sheikh Abdul Hafiz Walusimbi. Ofisi yonna. Ebifo ebibadde bikalu byonna tumaze okubijjuza. Abadde akola nga Supreme Mufti Sheikh Muhammad Kibaate ayozaayozeza abasiraamu mu ggwanga lyonna olw'okufuna obukulembeze obujja ng'alina essuubi nti bwakuweereza bulungi. Njagala kwoza ayoze eggwanga okubeera nga tufunye obukulembeze obupya. Era njagala bakakasa nti obukulembeze obwo obupya bulondeddwa Mukama waffe olukiiko lwatuuzizza era bujja kutambula nga obulala bunayo badde butapa. Sikyali Supreme Mufti naye olw'okuba nti bibeerawo linaga nti oba wali Supreme Mufti era osigala oli Supreme Mufti ekimujja kimpi tabuyisi. Emikolo gy'okakasa Sheikh Muhammad Galabuzi obuvunaanyizibwa obumuweereddwa gya kubeerawo mu jjuma ey'olwokutaano lwa wiiki eno nga Sheikh Lunanoba bw'alambulula. Lwaliro Mande naye ku lwokutaano Friday ejja tujja okubeera nga tulayiza abagole baffe abo. Sheikh Galabuzi mukozi era musomesa era nga ne kaakati ayina essomero erisomesa Qur'ani eriri e Kansanga. Sheikh Muhammad Galabuzi yazaaliwa ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'ekumi mwaka gwa 1962 ku kyalo Bunyiri ekisanga wa musaza lya Kyaggwe nga bazadde be mugenzi Shaban Kikomeko ne Hajati Nagawa Kikomeko. Disa ni Mutyaba yakusakidde gule lino ku Rwabukedde TV.